nomukuba ayi waka chi waka chi wato oli wano anti muli muduka eyo yomu waka ate muli muduka wa muli soko choko gusebulu bado nyonyolo eh nje chindu echo bafunya omukisa boibanga bifu kesekeza anti bagenda kuva kutaka bagenda bugenzeri bambeja na balangira baba we byape bitu bwe mwafune cha pechi baba we buwi kata osasura nyo akati wulira wulira kasesa suliaba abantu nyo ndabulu nyinyo nti government esobola okukizuula nti ekyapa ekyo kifuna ekisazaamu ng'ate kanso yennyini egwa mu kitongole kya gavumenti ye yakibawa okuba n'ekyapa si kyekasa nti awantu wawo osobola okuba n'ekyapa naye nga nze nanyini takajendi alina ekituufu wenvirayo wonna ekyo kiba kifubwe kati ninene kamunamawulire kyonna kyekiri bannange mulekerawo okwebuulira ono akakasa oli ono akakasa ono mwerimba mwena bago bakabawo kano chichiate ha ngena bako kwa mta mususu okwelimba nange munimba mundi mtu mukuru munimba muta nzokwe okibanyi okibanyi kulinda abalongo bamukulinda okibanyi nteno parliament yafe parliament avenue parliament yamwe kati mu parliament watakobela yobantu olaba minister babakobye nokutaka yene yene wa hero jibakobye ba minister babakobye babakobye chimayo dinda ko babakobye muna mauri bachimayo muna mauri nake echo chane unyisize atowe unyachi kuvanga nze buli jamma dinti parliament parliament ndimu kusigali ya government atani ali student sisiga siga anali kati olaba akachiko ka parliament kati ngako okusitu kaneka genda kutakeni kumbi parliament yenyewe ebeko zeji ebegenze kankubuze nyanzi itakali bagenze ko ya government yani oba ya mtu wabili bochi manyi tetake elyo ya investor investor ya ole wa centers imbeke dwaliro ushitegede kankubuze si ani ya muola government bambuza bamuola sente zaachi zani kuzimba dwaliro ani ya muola zani ani ya muola anti mubuza zani government sigenda kuda mchibuze chine kankubuza kula bila ku bakwecho kula bila ku bwengena mu banka ababo kena mu banka ne kuola sente kulira bwe batana bakusokuola nashoka kunonyereza business sijo gero teka muchi sente ezo egeno zikwange mazo kutegera wenna ushitegede kakati nyuche belindi de chiba chimu ugenda kuza bulungi sende za fena magobaga fengabo ino gaza kati we government ga kwata sente boya nyinyi abo abagenzi okulambulita nga bachikiriza investor ba mwesente ne bazimuola okulira mpulira kati investor bayina kulinda chimu sende zetu amuola aziziza kati yako na mimi niko side yono na mayo uliriza ndi wano kabwagu nengenda kubucha nompola kilo yenyama bakirezi bili Nense bwana ngende eka toli ingereza bangene zilira ko muwoko oli olongene zilira ko muwoko basikase mwentu nambuli yana ele roche ke muwoko wasuse bulonza ebintu byabula mu mleka bigera agena nyana kilo ya nyama bili bya wako bige dwaliro bigenda kuyamba bantu bonna bantu ba government kati ba minister kibaka katako gendo okulaba edwaliro liwe bagendo disa wali wata wali mumbera chi katika mbuzi mulimu gwabwe kambuzi tobuza binonze na dese mundeka nange mbaje mumpambye mumpambye leka mba nyonyole government ubaya kwata sente nezi wo mu America America muchi yena investor name wa investor sente akole dwaliro edwaliro yagendo kola ligenda kuya babantu ba mu government government eline dembe okulondola chechi gendo kole kwa ochitambula chitia chitambula te chitambula sente ziko zimu ko zibata zimu ko olaba balondola kati kaduka kantalo kati kabuli kakati balondola chi ekisana tandike dwaliro bazimba zili bagenze kulondola chi basibi basi wote akala maledi tandika libe sente zibelenga zayo nonika daba kamenti ataka simuliwe baina gena ngabali tandika bali mali imide zibazo nonese baina kwa kama tikacha bali zimbe kwa imide zwe bali imide zwe za zafe za mwe za mwe wa msa zo si zafe kati mwechibanga chitufu ati chiche chigana parliament echimu ku bintu obuvunanyizibwa bwayo kulondola sente za mwe wa muso minister tegera kulondola sente za mwe wa muso minister anyonyode na gwenda bulunyi nagamba bawandise barua etuyimiriza obutalambu okulambula wano Nina kama te baluwe no bajiwandikide nga bajiwandikide speaker Mukola lita Nze bankopera mu bukopezi ne bampa Ekyo nayo kyade kumuyisa mma Buliriza minisa ye ne bano byadageze nabo bonna Bwani bagenda okulambula takeri basabyani Buliriza I want wawo tewali ko nyiniwo Baina kusoka kusaza Azimba investor mu kisera kino ye nanyiniwo Kiba kitegeza mu bango jo kulambula
oyina mutegeza yenanyino azimba azimba chichi azimba dwaliro lya chichi ya government edwaliro lya azimba sekali badia yuliza sekali badia government lwasi government si yakwata 7 years zimbira focho ku lwa mtu azimba sobola kuzimba yali woli ali nayo lwasi sobola mukulu ejizimbira dwaliro lyayo mukulu kangu mule chintu bwechi bobo mpoze chintu mpoze sente ngene zikudisa tukira zeza yesu bobo zimpoze ngo zimpa de kole chintu oyino gwoke nyinyi yazimpola sitoyina deme mbojje ngoli olingizeyo akola chine damala kusaba lukusatelo ngenda kujandabe kukize nti genda yo tamala gaita yo okumule ko nakuza makuwala kamisa bakole bilala uliza balowoze kubilala ndo kusinzira chenna laba minister akachiko akachiko na kalondola eh aka parliament kawandikira minister nga kamutegeza ndi twagala tugere tukole chi tulabe tulabe omulimu gwetu gwetwa wete gwetwa yiwa ko sente zo muwa musoro gutusewa minisita na gamati eh bwe kimwagala kwa minisita yavunanyizibwa obuterebu kintu ekyo ndi tizo okay era naba no runaku ruba ino kola chi ruba ino kugenda baze bavuno olukusanga bagenda ogenda ye byo kumalaga tambula investor musabe nene da enchabadde mu chabade kuisa mba minisita maso nze njagala minisita bagende mu court bawabira investor yo kote yawa ni yebweru yawa ndo baje mukubaka chupa Kabaliba bata musaba antu wakwa na bulawo na chichama chichama chintu echo nanyize okya bonyita kunyiza banange mulimo abantu betu ino kuwe chitibwa chitibwa ne chisigala wonga bachine ngamba temba babitibwa gera maso chichamu nyo kwati nsonga chi abade kuyo mulamuzi akachupa omanyo chintu echo chikuinzo kwanga chivudde wala echili uzachitia ngakachupa akapanze wachi uliriza wachi kugama chi chintu chinzo kwa chivudde wala Ojukira anti wano waliwe bitongole bimu ebikuma dembe ebyazinda ko koti nebigisalako emirundi emekaje tulabye nga koti zitadde abasibe ata abantu beba abantu abe bitongole bikuma dembe nebadde mna kechisiga mu bantu kati wagira mla muziki kubu au ba si wagira cha mla muziki kubu okyogera ko kulaga nti ebintu ebimu tubikola we nungwe ebikola kigebyo kusagirira nti bibaka ikintu kyebisiga mu bwana nyi ndi kwanga okuveda nedda fwe ngatumanya nti koti kye kimuchi ndwe bisingo kola ki okutibwa okay. Ero mula muzingo kujja bwati mwana musiko ali mukola bwana nyavi ne kati abantu kasita bala banga koti zita nsogera nga ziru mbo bwati bacho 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 kati bya lubyala babika ndiso kola ki bya bitani so kuvamu sichi wagire cho kuba tino mula muzi ba mukubya kacho neche nenya kimuchoka lwachi koti tayina tatuina kamera ha ziri wazako ze musango ngaku ekintu kye baleta u okubango musiba aweleza mukomera Wabawo kamera ne kamera ba mu koti ebate kwata bantu bali mu koti kamera ye tunula mulamuzi kubanga omulamuzi abayo geraganya nolyo musibe gwasalira bakwezo bogera kuzine za security tibera musoro wakulu bakole ezo kati mu koti zikwate ki kati SS ye kutawe yakachupa tomukama abantu mukaga bonabe bakuta akachupa kamwe kati bona bakakasuka akachupa kamuko nana kakuba omulamuzi bisango bibawe biti bizia omusango gumu Oba ekikola kimuchi bwechiti. Kibatizikiza kikoledwa muntu omu. Yesoka lwachi bola abantu bagende bakwata abantu ne bagama gundi bamuse ne bakwata abantu nga 10. Ati kye kikolo echo okimanyi chavira ka ebintu bya kulebwa byali bingi. Okimanyi twaba lokasuka akachupa akavuja akali awo bakuba abasirikali. Ushitegedde. Kachiba shitegeza tomusango kuli kumugwa akachupa. Niye guletedde ke misangi mira mingi. Bakasi. Ushitegedde. Kati kojja kwesi bakachupa kamunja abantu bukaga ebakutte. Niye nge byakolebwa oluvanyuma lwakachupa byali bingi. Kati bana we bagwa. Bana maulire. Bana maulire. Go wasoma nnyo tusinga wa. Tuine misango tuina mada tuina nkato kwa akachupa gena bagula ko kuliwa. Boto slowing. Maulire. Boto Usatamu mpezange mwana. Sinawe. Eh? Nataka kuoza mpezange. Ngenda kubeya bila. Mama. Mpezange. Watulie. Watulie. Dawa nayo. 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 Nakoze. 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 Nakoze.